abamu tebafaanana nga bw'olowooza. Kale bw'akuleetera omukyala ayinza obutaba ku level gy'oyagala, ayinza okuba nga teyasoma nga bw'oyagala, ayinza okuba nga tayambala nga bw'oyagala. Oyina bw'oyagala, oyina class gy'oyagala, naye emirundi egisinga agenda okikola ng'ayagala okuba amalala agali mu ggwe akutegeeze nti ennyambala si kyekyomuwendo kye nateeka mu muntu oyo, ayinamu ekyomuwendo ekisinga ennyambala gy'olaba. Yebaze Mukama. Bw'aba aleese mwana mulenzi asobola omuleeta nga ne bwe kuba kalabuka yakalabuka n'engalo ŋŋumu nnyo, nga ne bwakwata mu ngalo owulira oyagala kufuna feeling. Yebaze Mukama. Naye nga amuleese mu ngeri gy'afaananamu, njagala nkubuulira amazima, Katonda taleeta bintu nga bw'oyagala bifaanane, naye engeri gy'abireetamu aba alina ky'ayagala okuba mu ggwe okitwale, naye bw'omala okutwala kyakugambye okutwala alyoka akifuule ekintu ekirala ekyegombebwa. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kati asobola okuleeta omwana omulenzi mu maaso go, guno mwaka gwakulabisa kitiibwa kya Katonda. Kale kankugambe bwe nti asobola okujja ng'afaanana bw'atyo, naye ekiri munda mu ye kisukkuluma ku bw'olaba wakati wano wabweru. Amuleeta nga yasoma naye nga tafaanana ng'eyasoma, ng'ensi emukubyekubye naye ng'akitegeeredde ddala bw'anaamuleeta ng'ali ku levo gy'oyagala bagenda kubeera bangi abamulwanira. Kati amuleese afaanana bw'atyo akutwale bw'omu alyoke amulungiye nga tewali asobola gamba nti akyasobola okumutwala. Gwe wali olabyeyo ekirungi kye batakaayanira. Katonda akuleetera omuntu nga tanafuna ssente ng'akimanyidde ddala awo wagenda okutwalira nga tewali wagoberera, nga tewali walwana, naye abalungi nga babaloota. Buli omu aloota mulungi, alina ssente, alina emmotoka. Yebaze Mukama. Abamu abatannakula na mu mafuta, nga tannakula mu kuweereza Katonda, n'amuleetera awo. Kubanga abasinga abamu be mulaba wadde bafumbo, waliwo ababaloota ng'alabira ddala empeta najja n'agamba nakuloose, simanyi oba waliwo ensobi ya Katonda. Yebaze Mukama. Naye Katonda agenda omukuleetera ng'atambula ng'ow'embaliga, ng'essaati gy'ayambala ne bw'agyambala eringanga bulawuzi erimu obukindo, kale ng'ate bw'ajja okwogera alinganga ayogera olulimi olutategeerekeka. Yebaze Mukama. Alinga ananaagira kubanga akutya, n'okkankana akankana empale kubanga akutya. Yebaze Mukama. Iye ate bagimusizeemu nnene, naye ate ayagala okutuukiriza kubanga alina gy'alina okgenda. Kati nno Katonda n'alyoka amukuleetera ate mu kirooto n'akulaga nga musajja wanjawulo mulungi nnyo, afaanana bulungi, ate musajja ali mu kiraasi ndala, n'ogamba kyendabye mu kirooto ate nga si kyendaba mu buliwo. Waliwo ekikyamu. Katonda ndaga alina gwagenda okuleeta naye si yoyo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Yoyo akutwala wali ku kantiini n'agulira sumbusa ey'emmeka, n'ayogererako ebigambo bye tinze gwolaba ngenda kuwasa, gwogenda okuzaala abaana bange, n'owulira ng'omuzimuula, n'owulira ng'oyagala kusitula akatebo kamukube naye ng'akyogedde. Ate munda mu ggwe n'owulira ng'olwanagala n'okwagala kwa Katonda ng'akugamba yoyo, ogamba nedda nze awo ŋŋenda muwa etalusiisi nja kgenda n'Omumisiri waakiri. Yebaze Mukama. Nze okgenda n'oyo waakiri mbivaako. Omanyi ky'oyita okuvaako? Obwomu obumanyi ng'obuwangaliddemu nga tolina gw'ogamba nti halo, nga teri wadde awaanako. Ekyo si kikusabira. Yebazibwe Yesu. Amuleeta ng'alina amagezi amasukulumu naye nga tegamufaanana. Naye bw'aba amuleeta afaanana bw'atyo, naye mukkirize nga bw'azze kubanga mu ye Katonda akweseemu by'oyagala by'otalaba kati. Omuwala oyo gw'olaba ayambala obubi asiba enviiri embi, oyo Katonda amukweseemu golodi gw'oyagala. Yebaze Mukama. Ate aliko ne ebiro n'ebiseera.
bw'onoogayala ojja genda omulaba nga bamulanga ogambe naye oyo omuwala namulaba nga anyiridde bannange yali ayina figa kituufu laba entumbwe abirina. Kati oseko ogamba nedda ekyo musumba yogerako naye nze nedda nze nkulinze mu kansolingi nja kukubakubako nkugamba Solema nti katwegayirire Katonda for the second chance. Yebazibwe Yesu kubanga agaba second chance naye nga nawe woowulidde second chance. Ogenda kerewa bw'otakola kwagala kwa Katonda, ogenda kubonaabona bw'otakola kwagala kwa Katonda, ogenda kuzikirira ebiyo bigenda kuzikirira bw'otakola kwagala kwa Katonda, ogenda kubulwa emirembe bw'otakola kwagala kwa Katonda, ennyumba yo oba ogigulidde endwadde bw'otakola kwagala kwa Katonda, togenda kubeerako obukumbi bwa ggulu bw'otakola kwagala kwa Katonda, togenda kusanyuka, togenda kugaggawala, togenda kweyongerako kubanga Katonda waabo abakola byayagala. Kati nsabye olunaku lwa leero gezaako jjukira ki Katonda kye yagamba kyayagala okole. Kiriko ebiro byakyo, kiriko ebiseera byakyo. Bw'aba yagamba muweereza golokoka ogenda oweereze Katonda, biriko ebiro n'ebiseera. Katonda wakugambidde okumuweereza oyinza okuba okyali singo nakugamba mpeereza naye ate nga bw'onnoonya okyalina obudde waliwo wogenda okutuuka nga tokyasobola bikola nga bwe wali obikola, naye ate nga kye wakola kye kigenda okuyisaawo. Wali Katonda walengera awali entale nnyingi, awali ebisiriko, awali amazzi amangi, okwagala kwa Katonda kwe kugenda okutaasa. Yebaze Mukama zizogolokose ekkanisa olunaku lwa leero kyekyo Omwoyo Omutukuvu kye yaŋŋambye nzije njogere naawe genda okole okwagala kwa Katonda. Bw'aba alina kye yagamba mu birooto yimuka ogenda okole. Bw'aba alina kye yagamba okola mu kkanisa genda okole. Bw'aba yagamba kikola eri abantu genda okole. Golokoka ogenda okole okwagala kwa Katonda. Era yaŋŋambye agenda kulabirira. N'ayogera n'agamba oyo akoze okwagala kwange ŋŋenda mulabirira, ŋŋenda mukuumanga. Entale ezinajja gy'ali zinaalumbagananga nze mwene. Nabiwulidde ng'abyogera mu nda yange. Ekyo bw'oba okyagala omwaka guno genda okole okwagala kwa Katonda. Yebaze Mukama akoze okwagala kwa Katonda amukuuma, amugabirira, amulabirira, amutaasa entalo zonna. Tomanyi entalo zogenda kusisinkana mwaka guno, naye mu kwagala kwe kwakugambye okukola kwe kugenda okutaasa ebigenda okujja. Tomanyi bisomooza byogenda kusisinkana mwaka guno, naye okwagala kwe kwakugambye kwe kugenda okutaasa ebisomooza. Kale kanjogere gy'oli olunaku lwa leero. Otyayo naye Katonda akutuma agenda kuwa amaanyi, agenda kuyimirira naawe, tagenda kukuleka. Gy'akugamba okugenda agenda naawe, tagenda kusirika ku lulwo, agenda kuyomba naawe abagenda okuyomba naawe, agenda kuyomba n'abo abagenda okuyomba naawe, kubanga ojja kuba okoze okwagala kwe. Genda okole okwagala kwa Katonda. Ekyo Katonda kye yaŋŋambye eri obulamu bwaffe. Mukama abawe omukisa.